Yesko Progen Media atimato bio ebyo kufakwe byeyongedde okulanda naddala ku mutimbagano omukulu amanyiddwa nga Bobby Young essaawa zino nga mawulire ge gakyakutte akati ku social media era nga gali ku kye bayita popular news now wali ku mukutu ogwa Facebook ate mwatu yeyongedde okabya abantu amaziga yeyongedde ate mwatu n'okwewunyisa abantu abamu government y'omukulu Jeno Museveni olusonga nti munaye amawulire galaga nti omukulu ono bandibanga ate bamumiziza omusu wali mukomera muyali tujjukira nti Bobby Young yakwatibwa mabega kaawo era nga bazze bamuleeta mu kkooti we bamuzaayo bamuleta bwe bamuzaayo naye mu mbeera eyo amawulire okusinziira ku Patrick Mukasa ate mwatu eyagenze na breaking amawulire gano munnamawulire omukuku tivu buli omu gw'amanyi nti ayinza obutasalasala bigambo Patrick Mukasa oyakola ku NTV mwatu yavuddeyo n'alaga nti Bobby Young bamusanze afiiridde mu kkomera ekintu ekyakubye wala abantu ba Nuupu bafutusojjazi abakulembeze ba Nuupu kutadde n'abantu bonna abayina akakwati ku kibiina kino naye bangi bavudde ne bagamba nti ekitofu kiri nti bo batandise do typing as the rest in peace ez'omukulu Bobby Young ate abamu bakyalina mukali akagamba nti bannaye Bobby Young waffe tukimanyi omwana oyo tannafa kubanga ate security ya Bobby Wine omwana oyo kwabadde atambulira so na updates nyingi ezikyajja naye nga ffe tulinze tulabe ekitufu Bobby Young chamutu seko na yinga maziga merere nenaku na ye abamu bafude nebagamba nti kanaka kudio nopwe kaina ate tujukira ku James Mubiru na ye weyali alude mukomera abana bateka wembera nti James Mubiru wa muse era mwatu nebakola ebisiki wabwe familia ye bamama bakabye buli kimu nga kikoleddwa kakana ate koti ya maje nevayo ne mu producing nga mulamu bulungi so chetusaba n'omukulu Bobby Young kubanga mwatu mwana oyo teri ayagala afe alwaniridde nnyo struggle abadde nnyo makomera olwa struggle abadde nnyo ku mukulembeze waffe nga amukuumira ddala Progen Updates tuvaawo katweyongereyo katono.